Yo, Gundam, yo, get it! Gwe Johnny Black. Ndinize Johnny Black. Gwe Johnny Black. Ndinize Johnny Black. Muno nani? Konze nalese Johnny Black. Kwa nze ya coordinating, nze ya gata. Nze yali makati gomulimu. Okwawula kuleta omuzigo. Ye gwe Johnny Black, omusajja oli. We nyinzo kakasiza nti akatambika na nyinzo baka manyiko. Sikyogera ddala, kuba sirina conclusive evidence. Na ye, we nsobola okugambira nti nyinzo kuba kamanyiko. Omuntu gw'otunudde mu maaso nga muli bangi emirundi nga mukaaga. Gwe Johnny Black n'agamba yenze. Ye gwe Johnny Black sebo. Nakudamu na gamba yenze. Omusajjo yaba mukalukalu. Olusagala teluluwayo. Obukalukalu obwo. Tebusobola mugana kujja mu mpale. Sege, kugambe sina conclusive evidence. Hey. Na ye nsinzira ku bukalukalu bwe nalaba. Kuba yasigala agamba okubeera Johnny Black. Paka nga tugenze ku polisi era. Nga kyali Johnny Black. Nga tanafuka visa vibes. Gye byaggweera nga biganye. Nanga abasajja nemereddwa bagamba omusajja si ye kuba nekkaanya omuntu bwenti. Ozegera namutunuulira bwenti ne mwekkaanya. Amannyo ng'ate mwekkaanya wayogera wendaba akazigo. Era simanyi oba akazigo kali kakunna saboyi. Simanyi era mwekkaanya. Era akazigo mwekkali. Nino sajjo. Nemba gamba Johnny Black. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Njase kogera nnyo jenna kwesa ne ku radio njja kubeera emu. Kale, oli ku mukutu gwa Uganda Byogere, yonna gy'osinzira okuba ate ng'otulaba, we banyebalire ddala nkubirize subscribinga, okusharinga, okommentinga, ssaako n'okubunyisa omukutu gwa Uganda Byogere, tugamba ntulinaye mu buli mbeera, eyokola analysis, okugattirako, n'okuvumbulira ensonga. Nze Kakalamu the answer, abatulaba mu nsi ez'enjawulo, team Oman, team Saudi Arabia, team Qatar, team Jordan, team America, team UK, team wenna mwenna n'abali mu ggwanga lya Uganda. Siganya obulwadde bututwalaganya naye kati mugenda mukomawo muvumbavumba. Bantu mutandise kati ogula data, bantu mutandise okulaba, tukyasobola okwata atongera tukyongereyo mu ngeri emu obindala. Tusinzidde Kasubi, wali eri masiro ga bachoma waggulu. Masiro ga bene. Kakati eno wanoku bali mulikola wansaawo, then eri wansi wali bayita batya. Awo tuwe Makerere yenna. Wali Makerere. Makerere deni eri wali wagulebera kasozi kaba yivu. Kasozi kaba yivu. Tuba tubalengera bwetu tiwagulu. Nine vijja munu. Gano ge makago boka kalabizamu. Tuli ku Munu Avenue. Yeno Munu Avenue. Offices za Munu Avenue. Yes sebo. Ziri ku kizimbe kino kye nyini sebo. Ne muno ine myaka emeka. Ebintu byolina akate bikufana. Siri mukulu nnyo naye era siri muto. Oli mu myaka emeka munu. Kakati tola kwate emyaka 10 gye mazze mu field eno. Osoko ogitooleko obwongo bujja kuba gyosigazaawo ojja kumanya emyaka gyange. N'abasajja nabo balimbalimba emyaka bayira. Munu olina emyaka emeka? Ekyaddala ndi emyaka 26. 26. Gwe balikukola? Ngezaako mpolampola. Obamba nyeno n'ekintu kino. Ku myaka 26 ngeri ali kubutuseeyo from nowhere. Mbamba nje, ate gwe sebo. Kandi kati fabamu tuliwe tuti. Kiabamu nti olina ready baddewe banga. Ngo solo koze seyo. Nti Kakalamu wagundi. Na ya vijia munu. O wa vijia munu wa filmu. Okulizi imba. It's another film. Anyway, kari. Echitule solo walero. Nsonga za mwano ono. Bamu italiza. Ye visa vibe. Visa vibes. Sebo. Omulenzo ne yavuddeyo kubya Johnny Black kyekindeese. Mwataddemu kakasimu. Noga oli surprised nnyo omwana akaaba obulumi buli eri bumwetimbye ate gw'oli mugamba nti oyo oli surprised nnyo kuba atenga. Kakati ensonga eyo nze wendaba visa vibe zinga akaaba. Muli munda ndabira ddala omusajja omugeze nnyo. Oyo muzanyi wa filimu. Wow, eyo nzale yekanyanya sebo. Tomuyita mwe
abakulidde mu muyengo no mwana ghetto youth. Ghetto youth olaba omuntu omuntu akera ku macha na afera vije muno. Ni musajja mugezi. Ni mugezi gezi. Naye olaba nanga nkube chipindi muganda wange. Yakufera. Mushoye mbalala sebo. Mukutwala John Black nasoka kutwala visa. Ngamanyiye John Black iranga nemu yise John Black ibifana nyambadde bya John Black obupera bwonna bwa John bulichimu nga John Black zinatuka nokulowoza nti abantu bano olusi bekobana omu ne bamusindika kushe jindi ye yauza be yauza munga bonna bonna bakimanyiko nena genzo kinaba kotegera bunyi munyi wategeka shio asize yategeka waliwo abategeka kuswingini hotel Mbalala. Kakati ne bantu kilira nga bagala ngendereko no muyimbi tukole love session ye chivulu kumwogerezi wa film no muyimbi ani asinga okuchamula mu kiravu love eyo gena yogerera ni film ya Titanic ne kwata nnyo kakati bibiro bya bijuzi kati ndoza kati simu aka mwaka gwisi nga tugenda mu covid gundi mu lockdown yeli ya soka awawe rabwe watu kakati bajja bagala fefe busi okusinzira ka center akaliwo nga ayagala ko ye kanje okusinga kunze choka nange nga omanyo obugezi bwange atenga nange njagala tuchigabanire wakati oba musingeko so fefe busi nanemerera gwe bajja bagala ne katilizo te yaliwo ne mbabuza John Black atasobola kola nti oyo naye asobola nakubye obubadi nakubye akoze zitewe rumya mitwe tolumya mutwe kubera ne mukugenda eri omukulu lwe ruyimbo olwasoka ku line nti olwo lwe rugendo kunde ta ku stage luno lwe ruchigala nawe olita performance nasinga noli amanyine nyimba zoli okusinga ye nze kugamba ekintu kiri kye nalaba nze neunya nnyo nti mu Kampala muli abagezi nali manyi nalaba naye nali sinalaba. Kipwali tugende. Visa ngenda mukanyanye eyo mu studio yemu bali bajita steriko dizimba buuza banaye. Wali naku namba ya John Black. Manyi kati oveka sibingo kunumba paka kanyanye eliyo. Kanyanya kati eyo je ndiye mbuzi. Kuli musanvu ku ndiye mbuzi. Engende zisingo bunji nzi kwembalira. Kaneyo studio nganji manyi kati mva mu lunch ngamba kanzike woko. Nga namba to jirime. Sijirine ya John Black. Kati ngenda mku studio kuba manyi studio z'abayimbi batera okuba nazo abo ba producer atera okuba n'amanamba agenja ulo kati yajirina angamba nti uno kamukuwe nze ndoza mpadde kasada kumba mpadde ono visa vibes nziti yoyo ngabadi obanga naita chimanyi oyo na yeye achimanyi era oyo producer oyo monster oyo wekanyanyo oyo bebe gasega sokola senti mungeri yobu kujukuju ne visa vibes okumusanga lero ndi atambulira muchwana cha John Black tasose lero tebitandise lero ebyo byavadda era aba mugagga akoze obugagga kati waliwo abana abamu abali betwawulira oli wali bamitani mama alo mulenzi gwena eyantukirirako bisera biwiseewo ke mabeganga aliye side ze batugeyo naye nga yimba nokuyimba nga John nga adwevere doboz something like that kati bal omuveko kati ate wali wono by the way wamaya ali amfana ya just good doboz nenga ekifana kati atona amfana no no wali kwate bigalubindi nateka ko biglasses nakola ka video lika akoze oyinza okubuza buzibwamu kubanga utunulira size yeyo yemu kakati nze nkubira ono mugamba okasada bajimpa nkubira nawe simu wenyini nti muganda wange jebale nti kale baba ozitegeera ne achira yoyo kasada musoga mwene koze mbadde no mulimu nti mulimu guli ruda wa guli yonna kuzo mwezi mekeera guliko sente meka nga munyonyola akasente tugwamu obutakkaanya naye ku last yagamba engeri gy'oli munu kankukolere akkirize ebbiri ekitundu engamba awo ogera mukwate emiliyoni bbiri kitundu bbiri kitundu omutwala Mbalala yes Mbalala kakati deti nzimugamba nangambe zo ziri free teziri kagamba kati nga mugamba ngenda kuteeka kochi deposit na ye wobo sobodo obo kuandika receipt jiwandike omanye byange byabuyiribi jinkubire kifana njinsindikire oba secho
nsigaze screenshot ya sente nga ndaga nsindise kubanga ID namba ze zibera ko nga usindise sente kati amanya ya leta ki zisobola kuyamba amanya tegali ga John Black anga gemanyi gali malala so satifako naye akisente njogere yeyeyo mu lulimi n'ekirobooza engeje kyali kitambulamu nalabira dalanga yeye yali nga eyebasemu kakatono tono embere eyo omukubira mu kwugo aha bya show ku show nga musindikira kamwabiri nga nkoba screenshot ka balance tuka mukampa na katuka nti ye diru diru nga nange sigaza akasente akange tutukona ko logenda twali na diru tusimbulire fena mu motoke mu nti amunu gwegenda fetujja kusangayo aina ne motoka wagamba kakati akamwe kitundu ato inzo limerero kufuna ye motoka bali ne motoka era bajja ne motoka yabwe bajira mu motoka kakati nze ngenda nkera nnyo ku macha echa singo kuntisa nendo uzu banafereddwa zingira sawe mu tetunna kwatagana tututeko mu mbera ya posta tututeko mu mbera posta manyini ya sindika posta na musaba posta ku WhatsApp na sindika posta mu document nga ya cha John Black chenyini ne chifana nyinchirina wano ne chifana ncha posta tuchirina nga ye kubiza ye kubya bulungi nyonyonyonyonyo chifana nga tugamba bino bye mubera mukozesa dozo chiraba era wo tunula boti olabira dalanga ye John Black naji sindike chifana yali akosanga yaani ono yeye mwenyini ono ye John Black mwenyini era oli ekifana nti ya sindika kye kino nti mukozese ekyo naye kyali kirungi nnyo nga kiraga kya studio simanyi yona gyabijja naye nga kyali kirungi nga kiraga kya studio kati ye John Black ila na gamba kiriko love session love session ayaba movie yeah in John Black versus BJ Moon November nga 2 yes November nga 2 hosted by DJ Grapey Yugi DJ Fresh DJ DJ Kenny ekivulu kyaliwo entrance omutwalo mulambirira omutwalo mulamba abantu bali banji bali ngo balusanfu abajja bali yo banji kakati posta njisindika balanga buli kimu batuwa program nti we mutuka tulina radio 3 tugende nga tubategeeza mukyale wano na wali nti tutuuse mubawa kapera mubagamba abantu bajje basasule sente kifo bakijjuze tutuka n'abantu bennyini ba radio presenter nga gwe nabo bennyini bayogeranga naawe nga wano nga batubuuza tuli mu interview mwagenda ne ku radio twagenda ne ku radio 3 radio 3 nga ate obudde nga olabira dala bulungi osobola okulaba eki omuntu kubanga gundi zona zona zaali zaakayakana embeera nga nnungi ogirabira ddala nkugambye abantu baali balina embeera zaabwe ndaba John awedde emirimu yatuuka ne mu studio najako ekijawe oku mutwe n'agisuula eri nga sibuuka nti omyaisi yeye bonna bonna bwalumye abasajja bavawo ne baasi bbiri eyo Kenya ababanyankolebe eyo balina abantu baabwe bali eyo mu Kenya gye bakolera zi business bakwata zi bus ne zijja nga zivudde Kenya ne zisala ne zijja eno zitulabe era abasajja abo batusasula sente ezo eza selefi John Black naye nga simanyi nti ndi mukabadi tugenze neyo n'omusajja atukuteka atusabidde omusajja ali mu advent abasabidde abaana ba John agamba Katonda yasinga emphasis jiteeka kuono nti Katonda amusaako ekisa nga mwana muto amutunudde maaso bwati musajja yegonzezza bulungi nnyo naye omukisa gukozese bulungi erinnya likozese bulungi bulungi nnyo buli we nzijukira story eri we yali nzigwamu n'amaanyi ngamba omusajja mugezi kakati tumaliriza radio interview batututte batulabiridde abasajja bali batuteeka mu sente batutadde mu bisenge kakati mukulu John Black banene ekyasinga babuusaamu ntuuka nze ngenda mu changing costume ezigenda ku stage nti minister JB balisalangako JB
boy ba mujitangeli JB sebo togenze mu changing costume and when we did the fight kati omuyaye yali aze ne ngoye peyeja yebo giyavana eno mu kibuga giyasibira mu mbalala nasibamu natuke ishaka kati akonzera itsakabuka ne aba yaye ngakaba tede budde aga eh usaje naba mu chafu chafu no Kaladina wote mambusa. Kakati abayayi bebusa ba besi kamne waga. Ah, saja nga si cha bulijjo ye. Omuyimbi anaba atyo. Omuyimbi ona anaba atya. Kakati time etuka nzali nosoka ku stage. Nkoleka cinema. Nangirire omuyimbi mu masanyu gali amanji. Kati kambuze yakuba zi drive. Ezaba nezaba jayo gati omutwe. Ah, neda yote yazikuba. Kiye kintu kyali executive nyo. Ezandi badenga drive etwagenda ku machi ku maledi abantu bedi bawuliza radio zaabwe. Eh twa Ishaka mu district ya Bushenyi. Bushenyi. Eh. Era twakuba ebyo bya drive na ye abantu abatusaba selfie bonanga tewali asobola kubuka nomu. Nga nange kenyini wabulanze yatuka kera obudde buwungera ungera teyasobola kutambula misana nnyo kubadiru yaffe yali nti tusimbule fenna tufune hoteli mu mbalala mwennyini tubere omwo wubanga obuwungera buti tusimbuleze mayire ensanvu nyangu nnyo tuzikube paka awo Ishaka yabikyusa nze nsibidde mu mbalala yagamba kuba bukubi saketi nze ngenda kuba bukubi saketi nze sijja kuyimirira eyo Nolwecho gweto tia golabo bude nga wetu alaganye butu segwe salabu sazi nzengenda tema butemi. Atamudene timu ya bantu ngaba meka. Atamudene timu ya bantu mukaga kuliko kulimino. Uh-huh. Timu yonayona yeka nyanya buna bagundi babanda. Atamudene kulimino. Atamudene jaksi owende ku. Jaksi. Mufubu kabela nyona akale kuwanena. Bali nga mukaga. Hmm. No yo produce yampe namba. Na ye yaliko. Ne yaliko nengamba kirabika official producer we na yenga we mpulira bamuyita monster ate sirabanga siulira Johnny Black lwa monster kale bwendo ebintu ebyampugule nyondo era gali na masanyu manji tutuko mugati gwafe weguli sente zafe bazitukwasizanga lwachi tukola ne sandi yetegereza na kwetegereza je byagwera Maliti zokola filimu, nsi yone chigundi yone kutebwete, chifocho, nacho nachi jude chibimbie, abalala waganyo yingira. Johnny Black abateka yote weru miyamu, tokubanga yakola liste nyimbe olumuleta na olumusibula. Ajamu te weru miyamu tuwe, nebasoka bajira pulo. Pulo, nasoka isamwe dobo zili okezi, endulu neraya. Nakambatia. Bwa, yevye vitu ya vwevi. Mama. Enduru nera ya. Nga mwenyini nyini Johnny Black mwene. Ne galubindi zasomye da. Tajako galubindi. Chobola ne katambia twala bya fumide mu galubindi kulinga be unya gamba yee. Aha. Omeyayo yo chaka lwe ya musomeramu. Aha. Namuga galubindi zija tukumira nnyo mugundi. Kakati ajja ku stage. Wabula tewayita dakiika ttaano ne watandika okuva egundi amasanyu gaali mangi naye ate ne ntandika owulira amaloboozi amalala kubanze namala okumwaniriza ku stage nenzira ebbali mu VVIP ne ntula ndabe performance kati ngenda okuwulira bakampasa Eric Gundi eriranye KIU University y'abasajja balaba bakampasa bonna gye baali bagweredde olunaku gye baali bakimalidde munange nga bagamba oyo si Johnny Black nga bakisensinze oyo si Johnny Black bali bakazi kabondo kali kaba wala ne bagamba oyo si Johnny Black kanawo omwami oli yali mu kinu yayimbira mu kinu kipale chimpi Johnny oyo vibes visa vibes yayimbira mu kinu bano batandika okweterebusa nyindo kulaba abantu bangi batandise okuwera tetwagala oyo tetwagala Kalioki twagala oli Johnny Black obudde bwa gundi buweddeko bwa Kalioki
kakati ono Julius yali andese ampandikira message ekirira kasimu kanga nti what have you done to myonkoze echi konze yate chichi Julius chemokoze nga bantu no bachankala nidedala omuntu atudde katebo genula bakasituseko kagudde nga kagudde wansi akasituka kone kagwa wansi ebintu nga bitabuse obutewe bwagwanga 10 Nengamba chali wange gwe nali naye suna nti jantu labe Julius wandi waliwo obuzibu butandiso sulo obutebe wa wandi bawe mizimu wandi bawe mizimu nyamuka waggulu mukasenge nasanga komiti yonne koze echi ekungwanye eya swingi nyotere kungwanye ntitumulekali ndeka asokave ku stage Ndia atu mujewo kwa baba ntubage na tandi kukulachi. Neja kweka nge chupe muli mchenyi. Tugende tumutasi. Nenga nama gende kubigambo vya bantu. Nenga kubigambo vya bantu. Mwepa kubirao John Blanca. Binje vya javiva jukiza. Binje vya javiva jukiza. Ntichi. Omisajyo na inzo kubanga bantu chivali kwa chitufu. Omisajyo ati ya chusa angoye. Ti ya naba kwa chitake. Katimano. Bali convinced mangu nnyo waliwo obuntu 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 obwo obutini tinyo bo babwogera sebo ku police olinaga nekengede muko musajjono ngai mufuluma ku radio station yeso gamangu akamotoka kubanga bali bafami be babade bagala kwe kubyamu naye lwacho musajja duka misinde avao mangu chipo nengamba kale cheka mbera zaabo kati obuntu we bayogera yogera naka ntwako akobuta chusango yibaka kona ko ku police nti kati ngendo kutuka banyingiza mulumu nta muje tutese zeno kwa bali ba room bali bajitu wadenga tujirimba bire ne John Black oyo visa vibes bante kate muyabwe we bante ka muyabwe ngendo ku wagendo kuite edachi kanti ninyo Baji gade o sebo nzibanzi gali demu. Laira. Nesuna ba mugali demu. Negundi yange yona yona. Nalino muwale alianyirile nyogundi. Wini. Hey. Kwa natambula na yo ya kwata sente za angali yo mumofis. Na iba mugali di. Batutute. Joni bulaka ngendo kusaa. Tuge no jirali. Kukukuru jirugula o. Bamu sindi sa guderi. Bamu jako bujako stedi. Mama. Mkutide. Bariba MC. Hey. Bagamba tufuna mugundi ki ke emergency nti mutuletele John Black ebyo si emergency mutuletele John Black abantu bakyakalaje ono bamuliddewo bamwambusiza bamuyisindise nindo kulawo omuntu ayingira omulyango bubu agwa bugweri bigo nabo bayingide mwenyini abade ku stage abade ku stage ngabichuse Ne wanene mwali mwogeranga naye nga mwematira serebu ku serebu obanga ye matira muka katoto. Era yali muko kwematira amatira. Yali muko. Gege nge simu tasobola kujogerera ko dakikeza. Biringa ekutukako mangu. Ate wana mumbera ya bachala wano yatuka kawo mundawo. Basaga embera yonayo nayo yali bulungi nyo. Banga abanyankole bo basikiriza buli nguli angu. Nkugambye. Embereza olusi nga tugeze mbivulo kujjako nga wekuma kuma nnyo. Ate nadalango kiriddeko wansi. Nadalanga togenzeeko kerudeyo. Abatatera tulaba alaba. Kale era kyali kyanjawulo. Kyo kyali kyanjawulo. Ebyala byamusikiriza. Obulamu bwali embalala. Bwali mu bisheshe. Naye obizibu. Abo mwana bakubidde abaana babani mu linnya lya munne bange. Yene n'omukyala awe n'omukyala awo bamungamba nga tuvuddeyo kubavinze natuka ne twesonyiwa najjanga jumiza sitole ye kubanga ne twagenda embalala yali ava kola ejinji eye kabimbiri nina ko tusoka tudeyo wali eri bamulese bamulese bamusudde twagala ekintu kimu kyokka gwe John Black ndi nize John Black gwe John Black Nti yenze John Black. Munu nani? Konze nalese John Black. Kwa nze ya coordinate. Nga nze ya gata. Nze ya lima kati gomu limu. Gomu limu. Okwa ula kukulete. Okwa ula kukulete omuzigo. Yegwe John Black. Omusajja oli. We nyizo kaka sizanti akatambika na nyizo baka manyiko. Sicho ogera dala. Kwa sirina conclusive evidence. Na ye. We nsobolo gambira nti nyizo kubaka manyiko. Omuntu gwotunudde mu maaso nga muli banje emirundi nga mukaaga
gwe John Black na gamba yenze ye gwe John Black sebo na kudamu na gamba yenze omusajjo yaba mukalukalu olusagala teruluwayo obukalukalu obo tebusobola mugana kujja mu mpale sege kugambe sina conclusive evidence na ye nsinzira kubukalukalu bwe nalaba kuba yasigala agamba okubeera John Black paka nga tugenze ku police era nga kyali John Black nga tanafuka visa vibes gye byaggweera nga biganye nanga abasajja nemereddwa bagamba omusajja si yeye kuba nekkaanya omuntu bwenti ozegera namutunuulira bwenti nemwekkaanya amannyo ngaate mwekkaanya wayogera wendaba akazigo era simanyi oba akazigo kali kakunna saboy simanyi era kaya kazigo mwekali nino sa John na nemba gamba John Black ngalu bidi bichaliko jukira nze bine byaffe bino byogenda okukola ku stage otadde tadde mu ko omuntu egulaba gubiraba bulalo kitegeera nange nali nalabira ddala John Black ate nga bamugyeko n'ebigalubindi kuba bamugamba jako ebigalubindi ebyo n'abijjako ne ndabanga ndaba John Black ate wayita mmeka nga akamoto kaka polisi polisi yajja bano bavuga nvuga abasirikale baali babiri ono Julius yagenda n'abavuga yabavugira mu kalawuumu era kaswingini ne batuteeka mu kalawuumu abantu 12 ne tukajjamu nga so yakubye eishaka abagenze nga baserebu tulidde mbuzi zaabwe tulidde enkoko zaabwe buli kimutu kinywedde kitege ne bisembayo nga kabe tuke eri abasajja kavuga emmotoka katuvuga abasajja batukoze buli kimu tubawodde ekisenge ekigundi executive 5,000 nibasajja mwe temulina kisa kyokka nga nze sibirimu abantu tukaleseeyo eri kavuyo tetumanyi oba bakubaddiza ssente oba bakubeetondera babasuubize okubaleetera omulala we nkugambanga nti namanya n'ebyaddirira nga si yenze kubanga we batukasuka ku poliisi ffenna 12 ne tujjamu John Black mu butu John Black kadi be basoka okuyingizayo batuvuze batututte ku poliisi sebo gwe John Black nti yenze omusajja alemezzaamu nze nkutidde oli omwana mulaba edduka oli omwana ye muntu gw'osobola okugamba wayogera ekigambo kiba kyekyo byebyo bye mwamulabye akaaba n'akabira ddala maziko oli geto yut tegabanga nayo era wakyuka bwati gatigalinamukubiddeko ng'alwamu mpaddanga agenda okole ku mwana ono yita avii nene ntuka ekisera nendaba intervie z'abalazadde bamukozeeko nga ndaba munaga sirika twogere sirika aba yakagira naddamu n'ayogera nga no there is something here wano wali wakikyamu wano waliwo katemba oli omwana mulaba edduka muzanyi wa firimu nnyo ku polisi ekyamumalamu ekyamwabya ku peji ya John Black buno obusajja bukwata butaabu mangu bugira peji ya John Black bweyongere okwekkaanya bwekkaanye wange era omuntu alina wa performing ayinoteeka yes eri we bateekayo ng'alaga nti John Black oba yali lira oba teesa oba wa naye yalina waali wala John Black, hey guys, John Black ali ku stage mu dakiika 5. Ne bamubuuza onani. Ono babagamba, mba mulina John Black go mmanyi mu muleete. Kuba yali akimanyi tebasobola muleete. Yes. Oba mulina gwe mmanyi mu muleete. Nti onani, bamulaga tabu. Onani agenda ku stage sebo. Nti oyo muki? Muchupuli oli omusajja nayagala omukuba oluyi nga ali ku pedi ya John Black enyini mama awo we nakiviiramu ne ngamba Julius omusajja ono si yeye omusajja si yeye aga okitegedde kati si yeye kati nyagala okusala okudda ku saidi yabali abasajja tukwate omusajja naye nga abasajja ano bagamba
ebintu bino bimanyi gye byavudde ogenda kubitu bujja genda okucya kumacya bujja genda okucya kumacya ngobitu nyonyodde bulungi gye byavudde kakati batu tujja mu viato tujja mu viato oli omusajja namulaba nti musajja wa mukalu nnyo kati bano yamalo bagamba amazima tamazima ndi muyimbi naye ndi mukozi wa kalioki waliwo eteke lingano kola kalioki yale yamana abana bayina bayina amanyi bali nkugambi naye kalioki nsete zino solo so saba munno aha uyagamba uyabagamba nemagamba sitide twe facing kumacha wala weteke lingano kola kalioki twe facing kumacha na bakulu wano ku police. Uyo mwana yalabisenga akaba maziga. Oyo mwenyini nyinyi omusajja yakabya maziga no gamba ati kisajja kya tute kina kye kimanyi bambi. Akatambi mubaka twale ku deni SM. Akagwe chechelo oloza ati ogedde tategera. Ne oyiza omusajja yatutaka tambi ku deni. Nde nsobola okulaba kuviza vibes kati gwe manyi. Nsobola omulaba ne ngamba viza vibes. Kichayo gedde. Alina kyabala okuzaako. Either yewenzezaamu. Uganda. Visa anyumisa Uganda. Kubanga bana amalo bagamba nze visa vibes. Nine nyimba zange. Era olwange lwe mbadde ngenda okusembyayo lwakuba bantu tebakoze. Bapadde mukisa. Kati awo nga bikyuse. Awo story zikyuse. Muno ziserera. Batukubye muke. Nayita byo bale sijyo chegekeda. Batukubye mujera. Kandi batukuba mujera. Baba. Ate batuyingiza mukomera bikyusa. Era yita John Black kana onafandi atuyingiza yo mugundi. Atugalide. Kati amanya bana basirikale abasibe. Bagenda tusikisa chapati. Ya fera abasibe. Era bamubuka tuvuddeyo ku parade. Kumacha. Ya fela basibe batu ingiza. Ya basibe basikisa chapati. Kuba kande ngano. Mwana bandese nje performinge kale ndese yeri ebivulu byangira ise John Black. Abogalira basibe batwanga tukubogalira. Abasibe bagonze abasibe respect. Respect bajituwe. Respect erumideho kubasibe. Kati batu ita kujoni gundi. Batu ita kupaledi ya ukumache yu yase wisatu. Hey. Gundi aze. Buliomo okwege yage ya mumu sango gwe. Gwe wako zechigu, wako zechigu, gurachori wano, gurachori wano. Nti, afande. Yoye ya impersonation. Yoye yowe chuchupuli John Black. Yoye ita John Black. Hey. Aba siyo waka history. Msajyo we datu feru yoyo. Msajyo we datu feru. Kaka ninze. Zenga tsogere ya kasaba nkuba mukomera. Na kotu waka wukote simu tu ni ngamba musajyo unongenda mkolerachi. Balansi bali tu baba wade. Balansi ba mtu wade ba mtu jieko. Ba mtu jira kao ku polisi. Embera yoku gena mshie za wala wali deli deli. Echi sumuruzo nkugambi bachikute. Eche moto ka. Kwele usiga zao. Bachikute. Sini na yade nusu neji. Echi sumuruzo bachi nzi jieko kubaba ngamba. Nasoka nembali imbe echi sumuruzo che moto ka. Bambu uza e moto ka echi sumuruzo chiriwa. Konze wini ya chidina. Neba ngambe moto keno bakutwala ku polisi. Ogenda kusulira yo noddala. Na yesi ngato jisanga uwana. Tolina chotubanja. Tuwe moto kakumbe chigendera cha kujiwamba. Wentiro oza mne ngambe moto keyinzo butasangi wawo. Kwe kuba we chisumuruzo. Awe bava okudimandinga milioni abiri. Wecha chowakola. Aha. Nchechifochono nese. Elinya liacho. Bono nyebintu abantu milioni abiri zetuetaga. Kakati ogateko nezine tano. Ezatu uwewa. Ngebintu bitabuse. Visa vibes. Talina sente ya dechikumi. Emotoka yange bajikute. Echi hatu kuparedi. Neneo zako. Nemba gamba nze vije munu. Omutufu. Msajyo niyansa sulo kujokora. Eranzi zei. Na ye umwami ononga wafezebano. Nange sirina musayi gwa bulu. Omutamutegeera. Nga nawe batamutegedde. Abatubusiza naffe balala. Era musajja ono nange genda kumusiba.
kubanga chindu chino sichituka angako. Osi, atunulu ya ensonga yanga, jirabamu. Kwanza na emoto kateba ajikute. Bamanja milioni ya bili. Echanta sake kavu ya kali kuswingini. Makatiga swingini ne polisi. Baba gambe motoka. Muji gali la mubiko merabu ya mwe. On what offense. Eziza musangochi. Julius agamba. Manja milioni ya bili. Eze chifo chino. Nti owamba angani. Emotoka njagala nange wano. Kupolisi. Njagala kupolisi. Olwono. Inze tuli waneno batujako statement. Yeri akavuyo kanji. Julius nagamba gwe sobola kuuliriza. Okuleta emotoka wano. Kasoke funa bidagiro bya bakama bangi. Mukama wanga ali France. Nanyini chi hotel. Nyini yo wa France. Mugaga muvundu. Awandikira muwandikire. Message erude wo kutuka. Nti emotoka jitwale ku polisi. Osi avude mu mbeera. Emotoka oganye. Ajiza akapisto. Ajiza akapichipichi. Na basirikale banne. Tugenda kunona motoka. Julius ebisumuluzo biriwa. Julius alemedde ebisumuluzo. Na atabuka. Uyatabuka onavumye. Avumye osi. Ale osi. Yani musajja muganda. Ono amuvuma monagamba. Kanda ve. We nava ku kifo kino lw'okuba ntadde abantu bano. Gwe Julius. Bintu chikusabye bintu bye basiza yasiza byonna. Obireto obiteke wano maso. Opala pala nyiza. E senta abantu wazibadiza. Abantu olukaga bali bawerira ddala no maso. Ebintu ze bantu sente yazibadiza. E senta za fezo nazi robi azitutte. Nenga techajja omusango. Nti omukulu ono John Blaka atambulide mu linye litali lilye. Bali kudiza. Echatu tasabusungu ono kuvuma kutyobola high ranking officer. Najaye mukujaye mundu ngavuddeko waya. Bano bali luzinga ebisumuluzo nti bimuwe. Tutwale motoka jeri ngabatwala. Bajivuze bajirese. Mukujja obuzi wano. Bangambo olinawo bintu byo wano. China chiche bakujjeko wano. Nti afande ndaga muntu bichi bichi. Muvuge motoka muve wano. Sagala kubalapa. Kati Julius. Ango anzitise mu office. Chechintasa. Nenko mau. Kakati okudde eno. Echindetire okuleka visa vibes. Nagamba. Sisa sude milioni ya bili. Emoto kabaji nziliza. Luachi. Kamuleke. Kamuleke. Nemu wako mawe na mumoto kayemu. Tu wako mawe na mumoto kanaenze nga gane sivye. Kubana lisobola muleka. Baliba ne. Bo echirecho, bagamba kasatu kutempolo goma bili. Baliba nebo ne baba gamba beji ye. Chokabo nabaliba tunulide muyimbi, sente. Bo nabo nabete tenka nyampuli labatu nda masimu, abakolachi, abasa sula, nebatu ndida mubasi bo nabaliyo. Nena fene tujia, oluvanyuma lwena kubili. So kati otunulira omusajja ono ensi yonna etandise muwolereza omusajja atalina na byategeera uyu atwala katambi ku DNA asaba gavumenti ekayingiremu ejje yabadde ne ku polisi ekanyanya nkumoreba babadde ku polisi ekanyanya ate otugamba nti obadde bwe bonaona gye bamukolera kiki ekifaananyi kiki kyolaba bwe ndaba ng'omusango guli kanyanya visa vibes nga naye weekanyanya ate nga bafubutuse nnyo eyo kukola obukodyo bwabwe. Ekifana nche nandifunye ndi ali mu kitundu kye ate kya kulala mu mugundi mu interview nalabye uno yo mulenzi monster namulabye mu interview namulabye u producer we era yabadde yebise bona bona bakulimi na katundu ako konakona nakalabye u nengamba o oh, abantu bano kati balwanirira munnabwe mujja mu kintu kakati visa vibes omuntu afuna obuvumu obukole ekintu bwe kityo atenga sigwe gwali gusose. Chiyali akola yali akimanyi. Tasobola kulemererwa. Weba yali leveyo. Ayinza okubanga yali nyemu. Nga yali nyemu levo. Kati nge yo levo ya kubiri gye yatuseko okufunya omugo. Kwegamba. Teke mbale wansi. Okitegeera. Londa kumwana wa munne namukubira mu garubindi. Nkugambe. Oyo ye visa vibes. Original. Siri stuwa.
obaka ke na ye kulonze je mumanyi jalina waliwo buntu nga sobolo bwetu sako nga ye butono tono je jali ayinzo kubanga ye ye visa vibes kati awani abayinzo kubira nga limabega bakatambi ali mabega gakatambi yako okulowoza okuko era olowoza bakati echi kya tabudda abantu wanu mukasira kano na gwetulowoza akalinamu akalimu akegana Nituloza na asubiro kubera nga yandi badde akavudde mu lecha ndi badde chiwinzo kwata chimuleta maulire mu kasera kano checho ntibana yenze yakalimu sio lyo muyimbi tachikiriza anti yesiye ye kati ense ya weli aganage gambani yali mu katambi kana ere chigenderwa chako chali chi kati assurance yange yina wetogedde mu na baswingi nyotero lero waliwe mikutu ejibanonyereza ako wetogedde ziganyiza mu nabo batutegezeza bulungi nti ebifaananyi ebya poliisi ne performance nga performinga nga John Black bakola ki babirina era betefutefu byandibanga n'obutambi obwo bwatuusedda nga bwatuusedda ku masimu gaabwe kakati agenda kubuuzibwa ekibuuzo kimu visa waliyo performance eko ku zishongoli nga John Black waddamu nti nedda kiri ne kiraga ngate yali aperformize ko ngayimba nyimba zize visa inzo kubanga yali magagaka akatambi ekyo kyo kache chikola ki kubanga akatambi konona nokutambulira muri nyali olinga oja sente extortion money by false pretense era obero yonona ate na money twala ne police aha ne twala ne police bana nze bimbuze ebigambo Kali, mwema linyema ya kwa tenga mtulava, I think those are nayo njafuna yomu kisafune kuba basingza, ni? Baba itaba, wote ilabeli. Baswingini, swingini yote. Ndake kubutami yomu njizo kwa tenga mbubati ilako. Mbozi no wete wevade, wache vaganti, ya John Black vichara anda, chechino chetuliko. Mbolo wza biko mye, neenga H2FU, chechigeza kwa tenga chitamula. Nzeka kalamu de answer, nine vijemu, nwashite mpa yukufilimiza Napoleoni. Neza Napoleon njagala Mobutu Seseko njagala yo kupili mwezo kwezi tio na hiyo wangali ezaba Pablo Pablo Escobar Escobar ezo filimu tuzilina tuzilina lwakuba twali twazirekera muganda wa Maka Mugwanya ye Maka akadiye Maka na already akoze ko chakoze katimwe misayi mitu omusajja oyo mulaba Obongo bwalina. Maka ye bwongo bwalaba. Ye buli jako mukula bwongo. Oyo musajja ye. Kale tubadde tetuzirina nnyo, tubadde twesibye nnyo mukwale naku zino manya abakazi batuwononye. Ne katuddeko ne munkole eyedda eyokusomesa eggwanga. Wino kudda ye mabega sewo. Abantu balina kudda ye soma okutegeera isole nga bwe yali. Sebo. Nezimu kupiri muze singo okwagala. Nja kukuteekateeka. Wewe balinyo balidda kwate ngo tukyazizzaako ku maka gamunu avenue. Zanse nange okubaako ku mukutu guno sebo nzani. Kale atakumira mpera ku nkumire kulakutana n'ensi yange Uganda. Bagambye tisinzidde side ze Kasubi wano Makerere waguru Daniel wa Kasubi Kotomu oba Masiro tisinzidde okwate nga tukuwerezo nako olwaleero kulakutana n'ensi yange Uganda kiddamu atakumira mpera ku nkumire Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.